Njagala kutegeeza eggwanga nti ensonga za sipiika twazirabye, twaziwulidde, twazitegedde, naye tezikwata ku nsonga zetuliko, ziri ku bintu birala. Era njagala kubategeeza nti ensonga zetwayogerako ezatufulumya Paalamenti tukyaziriko. Obuvunaanyizibwa bwa sipiika tebusobola kuseeseetulwa ne bukolebwa omulala okufaanako n'obuvunaanyizibwa bwa LOP butasobola kukolebwa mulala. Ndowooza singa buli omu ategeera obuvunaanyizibwa bwe n'abukolera mu misitale gyabwo, byonna byonna bye twogerako tebisobola kukemmensa muntu mmeeme. Ensonga esinga obukulu gye twogerako wano nti waliwo ensonga enkulu weeri. Eddiddwamu? Nedda. Bwe mubuzaabuzibwa mugireka n'egenda bw'etyo nti kubanga ng'Omumbejja bw'agambye nti abantu ensako yaabwe ejja kukendeera. Ndowooza ababaka ba Palamenti basasulwa bulungi era bamativu. E, sirowooza nti waliwo omubaka ng'ekimukeeza mu Palamenti kufuna nsako. Sipiika wa Palamenti tumusaba alondoole obudde bwe yawa oba essalira bwe yawa gavumenti bajje bakole sitatimenti yaabwe mu Palamenti eddamu ensonga zaffe kubanga tujjukira bulungi ne sabbiiti 2 eziize eziyise baalaga nti beetegefu. Sipiika n'atutegeeza ku Lwokubiri lwa sabbiiti eno nti baliiwo bwe banaaba bakomyewo tujja kubaawo. Tulinze sitatimenti yaabwe ne bw'eba teriiwo tujja kusigala nga tukola ebirala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.